allahu subhanahu wataala era yagenda mumaaso n'agamba nti ina alahiina yuhibuuna antashiia alfaahishatu fi llahina amanu agamba nti mazima ddala abo abaagala okusaasanya obwonoonefu mubakkiriza lahumu ahaabun alimun betegeke bajja kufuna ekibonerezo ekiruma fidnya wano mu nsi wal akira ne ku nkomerero wallahu yalamu wa antum la talamuun allah yaamanyi akoka yasirise mwandibadde mu sirika ate mmwe temumanyi ate mmwe mwatandise kwogera nga ye allah kutanaba kwogera ate nga n'omubaka waamwe yinaawo eyandibadde abagamba ebigambo naye nga musirisa musirise kyokanga naye tanabakufuna amawulire ganabawa era nemulokompoka mwakola kibi nnyo naye agamba nti walaula fadllh laikm warahmatuhu singa allah tekwali kusasira kwayinanoobulungi bwe allah subhanahu wataala wa ana allaha raufun rahimun allah banange alla banange mukwata mpola ate musasire musonyiyi era musasize singa tekyali ekyo waliwo abandi botikiddwa naye na allah agenda mu maaso ngamba tiya ayuha laina amanu abange mwabamaze okukkiriza nze nemukkiriza n'omubaka wange nemukkiriza nabino lyemussaako nakino mukiwulire la tattabiu hutuwaati shaitan temugezangako naakatono okugoberera obuufu bwa shaitan wman yattabir khutuwati lshaian oyo yenna agoberera obufu bwa shaiaani fainahu yaamuru bilfahsha'i waalmunkar yooyo shaitaani alagira abantu kukola byabuwemu n'ebitama mu ddiini walaula fadl llh laikum warahmatuh era singa tekwali birungi bya allah n'okusaasirakwe mazaka minkum min ahadin abada tiri nmukumwe abaabatokompose allah gweyandi wadde kutukula n'katono lubeerera walakina allha uzakki manyasha wabulaye allah atukuza oyo gwabayagadde wllahu samiun alimun olw'okubanga allah awulira tayina kyawulira kyalina kimuyitako mu kuwulira ate tayina kyatamanyi kakati embeera bwemala okubeera bwetyo nenyinyitira awo no wewaava omukyala ona ayitibwa musalama ekisenge kyomukyala nabi muhammad gyeayali nanyini kisanja weewuunye yali mukyala muzira nnyo amangu ago bweaba mugjawo ogamba nti ye ngaomuntu alabye babadde bakafunziza ate kakatiraba allah bwakatadde naye omukyala yasanyuka ngaasanyukirako mukyala munne olwokuba atusekubuwanguzi era yagamba bwaty omubaka muhamad w yamugamba nti owange yaraul llabaz amawulire gano zembangatwala eri abasiramu ene bategeze ab namugabanti alegendage eri abasiramu nange kangendewaaisha ono mucyala nagenda ategeza abasiramu ngayena musanyufunaga nti banange mucyali wano aisha allah amwejereza mubirindeko mujja kubiraba nabbi yeyasala busazi wuuyi ewa abubakar siddike yabasanga batudde nebalaba nga jjayanguwa n'ababuuza salamu alaikumu ne bamuddamu n'abagamba aisha aliwa nga yenna alikw akamwenyumwenyu kati abubakar n'agamba mukyalawe tiowange oba waliwo amawulire amalungi ku luno nga nabbi azze musanyufu yayitawo buyisi n'ayingira mukisenge bano baali tebasobola kukyebeera bamugoberera bugoberezi nga bonna bagala bawulire kik ate ekirabisewo nabi olwayingira bwati mukisenge asanga isa mukazi watt agalamidde bwati naaba aakendede okkaba mnamnerana nemamawe abadde yakavayo ngareti mwana wange rekerawka ojjakufasa mnange rekeraawo kati isha ngaatude awo abirwolereza ate nabi wajira naye bweyayitawo nawo nebagoberera bagenda okugasimbagana nabbi yagamba nti a aisha ya aisha abshiri aisha sanyuka aisha naamutunuulira bwati nabbi namugamba nti allah subhanau wataaa isha amaze okwejjereza aisha yasigala wansi bwati tunuulira essanyu ngaekigambo ekyokwejjereza kivudde eri allah nga kiretewa omubaka we ngaate nomubaka byabadde bimusobedde aisha bakadde boolwokuba bali awo bo bayanguwa mangu nebamugamba nti aisha kuumi elaihi situka ogende jyali aisha nagamba nti taata ne maama ne bazaali wano la aquumu elaihi sigenda kusituka genda jyali yali ategeza nti naye kabuze katakirize wala ahmad ahada ilallah era siyina yenna gwe nŋenda kutendereza okugjako allah yanejereza mwenna taata mama noyo mwenna mwalimu ntadde mu saako eyokuva nti nayenze nabbiw kyeyakola ng'alaba mukyalawo akaye naye mukyala yali akayi rwassanyo nabbi yasituka n'sembera awali omukyala n'amugwako mukifuba ng'alagira ddala nti allah amaze okukibakolera enyumba babadde bajyononaabananfusi naye allah agiterezeza obadde okimanyi ntinenabbi ateyafuna bufuni sanu kubanga abasajja mutumanyi atinab yali atunulira omukyala ono amaze okubera nti ayenzeko enda kubeera ntyanaye nanaye bimusobedde atenga mwagalwawe naye nga tayina kakasa nga allah yajja okukimugana kubanga nokuwasa nabi yawasanga nga alla yamulagidde atiatneebakutamkyaa allah yateeka omulagira nti oyo mute ngaera bwolaba nabi w bweyali atadde hafusa allah namuga nti dayo omuzzeewo mangu tokimanyi nti omukyalo oyo inaha kawama ayimirira nyo ekiro nasalako wa inaha sawama ate asibanyo enaku ezasua oyo omutootya tomanyi nti munju mubamulimu omuntu owomuwendo nab namuza naisa nabi yali awo laba allah bwakibakoledde akati no munange awo nabbi weyasitukira naleka ish ewaabwe nabbi n'genda abasiramu ne bakungaana naabawo amawulire nawoninga aba abadde bakyogera era bweyamala obbawa amawulire ngate newumusalama yagatutte yodda nebali oukabaga kakasa buli omu natunulira munne abalala ne batunula ku ttaka nga naye kibatunuzaawo bagaa nti engatwala kompose singa kale twalinzeko kumbulirira allah gyeyabulirira akati nnomunanga wali mukiseera kyakavuyo amawulire gajyewa abubakar sidi neati wategedde oyo misth oyo mutabani wa athatha misthyeyenyigidde muluke lwokwogera ku ish ebigambo ebyo abubakar kyava gamba ms oyo nze mbadde mulabirra sigenda kudamumuwakantu kange kona yalangirirabwatyo الله سبحانه وتعالى نسكن النبي تون لو يا ولا يأتلي أولو الفضل منكم وسعى أن يؤتوا للقربة والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا إلا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إيه الله قامت تد عليه taddamu n'akikola oyo allah gwe yawaako ekyenkizi kubalala yali ayogera kw abubakari n'amuwa n'obugazi mu byemaali naye ayina emaali okuddamu n'agamba an yu'utu ulil quruba okubera nga tajja kuwa oyo owoluganda lw ow'okumpi wal masaakin ate ngaaganemu kiti kyabafuna mpola walmuhajirina ate ngaagwera mukiti kyabo abasenguka okuva emaka okujja emadiina tageza nakiddamu nayogera nti tajjakubaako kyamua omusajja eyatakabana fi sabila allahgambanti waliyaafu buli eyakyogedde akyuseemu afune endowooza endala asonyiwe waliyasfahu era abikomyawo ala tuhibuuna mwaba abyogedde

sijja kukikola era bwoba oyina kyoyagala jangu okinsabe abonno bebasiramu betujja okuyimirira nabo ku lunaku luli kakati ensonga zitambula zitambula nabi swasalama nga ategezebwa nti oyo himnat bint jashi nooyo mistahi mutabani wa athaatha nooyo hasani bun thabiti abo bo bateekwa okufuna obuswanyu ate nga obuswanyu kyetaaga olwaleero gwenno munange obutegeere obuswan waliwo obuswanyu obukubwa omuntu eyayenze naye ate waliwo nobuswanyu obukubwa omuntu eyatemeredde kankulozeeko katono allah yagamba bwati yagamba mu surati nuuru ngaetandika yagamba nti suratun eyo suura anzalnaaha twagisa wafaraznaaha ne tugifuula ey'etteeka okusomwa wa anzalna fiiha era ne tussa mu yo ayaatin obubonero bayinaatin obunnyonnyofu laallakum tazakkarun oba oli awo abantu basobole okwebuulirira n'essuula eno kyeyava agamba nti azzaaniyatu omwenzi omukyala kuba yavaako ensibuko y'okwenda wazzaani n'oyo munne gwasikiriza bende fajiridu kulla wahidin minhuma miata jalda muswanyule buli omukwaba ababiri omwezi omusajja n'omukazi mubaswanyuule embooko kikumi oziwulidde ezo miata jalda obuswanyu kikumi ekyo kiwedde naye ati allah subhanahu wataala bwe yali ayogera kuba naabatemerera ate no munnange bee yaboogerako bulala abonno bebasanyulwa e8na obuswanyu kwaakkaakwata yayogererawayagamba nti wlaina yarumuna lmuhsanat naabo abatemerera abakyala abalongoofu umma lamyatu be a hada naye nebataleta bajulizi bana fajiliduhum abo mubaswanyule jaldaobuswanu8 wala takbalu lahum shahadatan abada era temukirizanga aba okuwa obujulizi oluberera oluvanyuma lwekyo wa ulaikahumu lfasikuun mubadde mulanga bali nti bononefu ate bano bebasinga okubeera abononefu kakati bano basanyulwa obubooko 8 olwokutemerera himnat bnt jashi 8 hasan buthabit 8 misrahi mutabani wa athaaha 8abokwebakoma oli saabananfuusi yeteyakubwa ekikye agenda kukifunira eyo mumaaso gowa ekitiibwa allah kakati allah ayongera aya ngamba ina laina yarumuuna almuhsanaati algafilaati lmuminat abo abagenda batemerera abakyala abalongoofu abakyala abatejajamya abakyala abakkiriza luinu finawai abobe allah yabaga baddamu kusaasirakwe wono kunsi neku akhira walahum ahabun ahim era bayinayoekibonerezo kyebagenda okubawa naye bagenda kukinyonyoka agamba nti yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa ajjuruhum bima kanu yamalun kulunaku luli nm enyimi zaabwe ezigenda okubawaak obujulizi wa aidihim nga nemikono bwegikola wa ajuruhum n'amagulu gaabwe gwe batambuzanga nga bagenda okulokompoka bimaanu yamaun nga brag bebakolana lwkyo ati muganda wange bwetutuukaawo ati tugenda okutunulira ekyamagero kyaffe abantu bamaze okusanyulwa obuboko 8 embeera egenda edda munteeko abalala beekukumye abalala bagamba allah ayinza okussa ayo endala nga nange mwendi ne bansekula obubooko